Ssempola embuzi bw'atyo azza mugongo, ssenkulume nkulume ng'eggumba ly'ensikya. Ate Abaganda bagamba nti sserulika terubula kye lukola, ekirevu kyenyeenya kirya. Ssenkusigule nkusigule, batugamba omumwa gwa waggulu gwasigula ogwa wansi okunywa ebyokya, kyokka ate we byatuuka gwo ne gukikinala. Kale nno Abaganda baakalya olumanyo, buli ajja nti weegendereze enkonge. Mutya nno bassebo ne bannyabo, nange wendi nkyamuga Kiwamirembe Namugereka akyantengezza obulamu okukira akabbula akatemba ku nnyanja. Bannange mukkirize omukwano ogw'edda tegukutwaza lubugo lumu, ate Abaganda baalugera baalutuusa, atamanyi mpewo y'e magombe olusanja bw'ati ajja na lumu. Nze Kanoonya Juma Omulangira w'e Bukerekere, neddira emmamba Kakoboza akabbiro Ggongolo Nakawuka, bwentyo nsibuka mu Kabaka Bukulu Kimalempaka Ettumbaali mu ssaza Busiro. Kabaka ono gwensibukamu ye yalamulanga emirembe gy'ensi Buganda bwe yali nga ekyayitibwa Muwawa n'abantu ab'ebiro abaali bayitibwa Abalasangeye. Bannange nsooka okubanjulira Kanoonya Online Bookshop. Kanoonya Online Bookshop mwe muli ebitabo eby'enjawulo eby'olulimi Oluganda ebiwandiikiddwa abawandiisi abo abaafa n'abakyali abalamu. Bassebo ne bannyabo ndi wano okubategeeza baganda bange tubeere nga tugula ebitabo by'olulimi Oluganda tubisome. Mulimu obuwangwa bwaffe bwawandiikibwako, mulimu olulimi lwaffe lwawandiikibwako, mulimu ebyafaayo byaffe byawandiikibwako. Oluganda tuluwe ekitiibwa tuleme kuwemulira mu lulimi Luganda. Ayagala okukola etterekero ly'ebitabo ewaka, home library, jangu tukuguze ebitabo mu Kanoonya Online Bookshop. Ayagala otandika essomero naawe okole school library, jangu tukuguze ebitabo okuva mu Kanoonya Online Bookshop. Nange ndi muwandiisi era bwe ntyo nawandiika ekitabo bakiyita Entabiro y'Oluganda Olw'edda, era weekiri mu Kanoonya Online Bookshop, nkitunda 60,000. Bassebo ne bannyabo, gwe wenna anampagira ku nsonga y'okungulako ebitabo, oyita kasalaba 256 751 47 69 oba kasalaba 256 788 461 228. Kyava ku ki ebiwuka ebiyitibwa enseenene okubiyita enseenene? Muzirya, era omwezi gw'enseenene we gutuuka buli muntu abuusa kumunga ku nguvu, abamu ne basituza abiri nga nkazalujja nga bagamba bannaye tugenda kulya ku nseenene, tugenda kulya omugenyi w'omwaka. Naye kyava ku ki enseenene okuziyita enseenene? Abamu bagamba nti ebiwuka ebyo byagwa ne bibuutikira ensi, era mbu omuntu omu n'agamba laba ebiwuka we bigudde mu nsi ennene. Abamu bagamba mbu awo ne wavaawo erinnya nseenene. Yonkuwadde ennono, era waliwo n'abalina endowooza ng'eyo, sigiwakanya naye ate era sigikkiriza. Ennono endala gye ŋŋenda okubategeeza yeeno. Ebyafaayo bya Buganda biraga nti ebiwuka mmwe bye muyita enseenene, waliwo abamu mbu ababiyita enswa ennene. Ekyo nakyo balina endowooza eyo mbu mu nswa ennene mwe mwava ekigambo enseenene. Ekyo nakyo sikiwakanya ate sikikkiriza, wabula njagala nkunnyonnyole ennono nze gye nnyinyonnyodde oba ezo zonna ze nnyinyonnyodde sirina gye mpakanya era sirina gye nzikiriza, wabula ennono nze kennyini gye nkozeeko okunoonyereza kwange ne ndabika nga y'ennono gye nzikiriza y'eno. Ebiwuka mmwe bye muyita enseenene, Abaganda batugamba byasooka kugwa ku kyalo ekiyitibwa Ssenene. Ekyalo ekyo kiri mu ssaza ly'e Mawokota. Ekyalo Ssenene, bw'oba nga oyisaawo Empigi ku Bikondo n'okwata ng'oyolekera e Kasanje mu Busiro, awo Empigi ku Bikondo n'okwata eridda e Kasanje, awo gy'osiŋŋaana ekyalo kye bayita Ssenene. Batugamba ebiwuka ebyo gye byasooka okugwa mu byafaayo bya Buganda. We byava awo ne bigwa mu ku mitala emirala. Kati abaasooka okubirabako essenene we baabiraba nti aa, ebiwuka by'essenene nabyo bituuse eno, ebiwuka by'essenene. Kaakati mu biwuka, olw'okuba nti byasooka kuva Ssenene, byagenda bifuna amannya yonna gye byagenda okugwa nga beekola gye byasooka okugwa nti aa, mukutte bino eby'essenene, mukutte. bino eby'essenene, erinnya nseenene ne lijja, naye mu butuufu lyandibadde ensenene, ensenene, olw'okugwa essenene okubanga gye zasookera okugwa. Nze Kanoonya Juma, omulangira w'e Bukerekere. Abali ensenene, abaziwoomerwa, ezo ennono ze mbawadde, mbawadde ennono eziri mu ssatu, naye ennono ebadde ng'eyokuna oba oli awo gye nandyetaaze otegeere era omanye. Tunaddamu.